Yes, all right. Nyongero kwebaza gwo mulungi yekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekuletera buli update yonna yonna eba yakagwawo. Nyongero kutegeeza nti ekyo ky'okolokola ky'amaanyi nnyo. Era nkusaba nti gwe abadde tannaba kusubscribinga kona mukadaako osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna yonna gye tuba tukuleetedde. Amawulire ge tukuleetedde ku mulundi guno gakwata ku birthday ya Zuena oba muyite mukyala wa Big Size Baby Cool. Ku birthday eno kwabaddeko ebintu bingi nnyo ebyakoleddwa era nga omukulu Baby Cool Big Size ayina ebintu bye yakoze oba ngambe bitamusuubirwamu oba ngambe yabadde honey. Yagenze nakisinga amabeere ga Zuena mu kamera. Nga kamera zonna zirabira ka video ka training atugenda ka kutusaako wansawo era nga n'ebigambo byayogedde nga akuza amazali wa ga mukyala we byo n'ebigambo byabadde tebimusuubirwamu byabadde hone nnyo oba omwoyo gw'obukaba gwabadde gumulinnye before the birthday cake cut kuba yakisinze amabeere ga mukyala we mu kamera nga tebannaba kusala keeki. So nga sinaba kutuusaako mawulire ago mbujjuvu nyongera okujjukiza nti tewerabira okusubscribinga kona mukadaako oba giyite notification bell osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo. Tujjukire nti emabegakawo nga 3 Zuena yali aweza emyaka 3-5 egy'obukulu era nga olunaku luno lwatuukawo nga ali lwakitula ne Senegalese rapper ayitibwa Akon eyali azze okusisinkana omukulu pulezidenti w'eggwanga. Birthday ye bagiselebratize mu ngeri ey'enjawulo abamutuulira boat cruise naye nga birthday ya Zuena bagiselebratingidde mu bus cruise. Leave alone the boat cruise but eno bagiyise bus cruise era nga Baby Cool ne Gaga Male Crew bamutreatinze mu ngeri ey'enjawulo ennyinnyinnyo ku bus cruise eno yabadde dda mu Western Uganda. Ku bus cruise eno kwabadde kuyitiddwa ku abantu batini nnyo kwabaddeko ba mikwano ne family wamu ne ba well wishers aba Gaga Male family naye nga kwabadde kunywa na kulya saako n'okunyumirwa omuziki mu basi nga bagenda mu Western Uganda. Jukira Western Uganda emanyikiddwa nga eyabakyala abaamata bakuzibwa ku mata. So nga bajaguza birthday eno babadde tebannasala keeki omukulu Baby Cool yasoose n'ayogera ebigambo ebirungi ennyo eri mukazi we naye nga ebigambo bino yabadde naho nemu okubyogera. Yagambye nti amazaaliwa amalungi mukyala wange omulungi era nayongera n'amugamba nti nsaba Allah akuwe byonna byonna by'osaba okufuna era yamugambye nti tasobola kusaba bingi nnyo okusinga ku ebyo byalina mu mukazi we Zuena. So ebyo bye byabadde bigambo bya Baby Cool ku mazaalibwa ga mukyala we. Naye essaawa y'okusala bidi keeki bwe yatuuse wano ababaddewo bonna ku mukolo beewuunyizza nti omukulu abadde ki omwoyo gw'obukaba gwe gumulinnye oba kiki yageze n'akola ekintu ekyewuniikiriza abantu bonna ababaddewo ku mukolo gwa birthday. Era Baby Cool teyasobodde kuleka Zuena kusala keeki ye mu mirembe kubanga yakakanyiza omutwe gwe ku mabeere ga Zuena n'alyoka munywegera okumala ebbanga n'eriwera okumala ndoza eddakiika ng'emu nga abali ku mukolo bonna batunudde butunuzi beewuunya kigenda mu maaso era nga bwe yabadde agenda mu maaso n'okunywegera amabeere ga mukyala we Zuena. Zuena ye engeri gye yabadde alabikamu nga awulira ali shy about the people ababaddewo naye nga ye omukulu Big Size Baby Cool ye tewali ky'omugamba ng'agenda bugenzi mu maaso n'okunywegera amabeere ga mukyala we. Tukyakutuusaako amawulire amalala mangi nnyo kuba ensonga zonna ze tuzze tukutuusaako tukyazigoberera ddala era tukyakuleetera amawulire amalala mangi nnyo. Kye nkusaba weekuumire bwekumeze ku Trendy TV East Africa osobole okuba ng'ofuna update zonna. Trendy TV. Yeah.